IFC Films nga bulijjo begasiwa mu ne Vijay Junior kutoshake twolekedde wabula tebaje boka nga bagamba Volcan Productions wamu ne Vijay Junior Production ku Q's Digital Studios ne CD International nga bagamba IFC Films bakutushizaako tugenda kakwata mpola nga bagamba aba Volcan Productions nabo begashiwamu olwaleero ne bajja bagamba Salvatore Stabiel Film nabo tebabuzeewo nga bagamba John Luguziamo yagenda bakulemera muzanyi wa lulango abalaba Kill Point yakaisewe ya God left his shoes katonda we yaleka engato ze tugenda kanyonyoka mukashaka twatandika bali mu gym eno gym yakabaka ayitibwa Johnny bagenda masho kwetendeka ebikonde yasheme yekabako ne bali anti Frank kyafaita Frank shoko jenjogere muko nawe Monta papi. Story chigwetise wali. Mira, I just got off the phone with the promoter for the December fight. Mvude ku simu ne promoter wa fight ya December. When you're from the card. Agamye ati agenda kuja ku card. Kid. Oshaga nawe. Ati nedda. Why would they do that? Kalwachi akole kitunga ekyo. Oh, Frankie, you know why. Frank nawe manye ensonga lwachi akujje kutobuuza. Nothing I can do. Tiwali kyembadde nsobola kukola. Okay. Don't worry, puppy. Naye tutya papi. All right? Tutya. Fight in Azija kono buterevu. Gino walo fight yamanyi badde geno kubera mu December. Mishato abadde ino okulwana. Wabula bamujjeko ku card. Nga bagamba Renoa Valera. David Castro bagenda kubera bazanye bonna. Yadde bali nashoka birowooza. Ne bagamba Samantha M. Rose naye muneno. Kiyakola musatu kwe kujjako bandage. Aitwa Frank Diaz. Kagena ina dog tags. Yaliko soja. Kyava iwako ne jacket. Zini zaba soja. Yaliko mu Desert Storm. Nibaja bagamba Jerry Falala. Wabula Mane Perez. Naye agenda kubera muzanyo. Musatu kyava akwatamu ebibye. Nerinnya lyali jeko Kalroka. Yakwata n'obugato bwe. Bamushakizamu nga bagamba David Saremo ne Shakin Jaffrey bona muneno yayitawo yeno posta gye badde bagezezzaako fulumya abadde agenda kukola ne Mateo Kozma mu December nga bagamba si Di Miguel yanoonyereza abazanyi wabula Kale Wolihi yakola ku bwambalo eri yakwate kuwegezeko kweyongerayo ninga kimulumye bambi ninga kabaka amugambye tiwebuza lwaki bakujje ku kada fete tunaba kumanya nga bagamba Jeffrey Brill yatekamu enguliko musatu yajja ne bagamba Chris Monte yakagattagatta ajja birowooza Kanno Katraini kajja musatu kwe kutula munda nakwati kubasobola okulekera okuddeeka ninga ebirowoozo byalina nkuyanja kuba kati awo abadde ajja ku nsimbi bwe bamusazizaamu ku fighting eyo tamanyi kikyagenda kola yasula mu Katraini n'asooka birowoozo okumala ebbanga nga bagamba Salvatore Stabiel ye yawandiika yali dakita w'oku ntikko yatuukira ebbali gy'akasiba gano ge maka waafubutuka bw'atuuka ebbali n'asooka akonkona alina omukazi tebayinza kwata kuba okujjako batyo ku kaadi olina okubaako kyokola konti wali kyenyinza kola basuwingi tiwali gwe ngenda kusuwinga nawe biveeko siyinza gweyina gweyinza kusuwinga Justin asekudde neda osekudde konosi alina n'abaana babiri kano kyeka mumulabye asekudde oba yeva wano naawe lekatukabirira genda kala kansekudde kyokka Or something? Can you call someone? I'm not dealing with that. Tiwali bwe nza kubira kono tewali bwe ngenda kubira sigenda kudiringa na nsonga eyo. Ze zijeyo ebyange mbavide mu jimu yaabwe. Oh.
bisiga tugenda birowoozaako oluvannyuma. What's that supposed to mean? Well, I was kitegeeza have no more money. nakitegeeza kati bwe tuba tetulina sente biri tugenda sasula tutya. I know, I'm counting on it too, okay? Gwe tofaayo Figure something out. ngenda kubaako kyenjiya. Oh, come on. Vaayo naawe Like that. tonkamoni nganga nze ndaba obwavu butusemberedde olwedde tubadde baavu ketubaba bakusaze ku contract ngaeyo tugenda kukola tutya. Stop it! Lekeraawo gwe kiribaatula okulya emmere nga famire mutonda ali munguliko wayi sooka olya emmere va mu ebyo. Go to basketball tryouts today? Wagenze ku basketball tryouts olwaleero? Why not? Lwaki tewagenzeeyo? Because I don't want to play. Nze saaga kuzanya basketball njaga kuzanya football. Okay, tell him he's going to get hurt if he plays football. Ono omwana agenda kulumizibwa singa alanyazanya football mugamba azanye basket gwezanya basket. It's the enthusiasm he needs. Lwaki toteekamu ku buvumu? I want you to encourage him. Njagala omwencouraginge tomugamba bugambi bwoti mugamba azanye basketball. Why not? Why not? Because when he dribbles, he does like a real... Nze mulabye tamanyi kudrobulinga alinga mujega. You can't. Yes, I can. Nsobolako ntosobola? Yes, I can. Nsobola. Dribble, you can't dribble. Tosobola kudribulinga nali nkulabye. Better than you. Ne sister wakusinga. Can I box? Nsobola okukuba ebikonde. Class, what do you... Leka naawe ebikonde byani byogenda okuba kuba obukono. Out of your head. Why not? Togenda kuba bikonde. Oh. Don't look at me. Tontunuulira. That's the way you dribble, you're not even going to see 13. Can't be worse than you. Naye ate kisobola kubeera mu bikonde kusinga ggwe. So what you say? Kitegeeza ki kyogambye? No. Ate wali kyenjogedde. And say it, I want to hear it. Njagala kulya ng'okyogera konti wali kyenjogedde. Tubyesonyiwe. Gamugambye sobola kubeera mubi nnyo okusinga ggwe. Bwema ngenze mu bikonde. Baba bali abansanyaza tegaavaako. Yesu Kristo bannayo omuntu ng'alabye. Katonda watu. Eri mu bikonde gy'abajjajjamu bu ssente. Gerina amasanyazi bagabajjeeko. Fuse box? Fuse box yefudde. Box, well, them was out. A fuse box eryoke batusazeeko busazi. Did you pay Con Ed? Simanyi wasasudde amasannyalaze. You want to do this in front of the... Oyagala tutandike kuyoma maaso g'abaana ng'okimanyi tewali ssente. Can't turn the light. Nze siina kyennengera abaana ntandise okutya. Why don't be scared? Leka totya naawe vaawo. Come here, it's not to be scared. Kyava kwata kawaleke n'akateeka pembeeni. It's a lot of fun. Hey, just Why? grab your plate. Sooka ofunawo akokulya. What? Eki? Come on, fool. Funa akokulya okakanyuga eno gyendi. You're not going to get in trouble. Bwe togenda funa buzibu gwe kanyuga akokulya. What are you doing? Ki kyokola? No, mommy, what? Natuzannyamu kazannyo gwe tofaayo. Step up to where... Mutu abadde atandise okutya ekizikiza. Kanyuga wano tovaayo. Ya oli musiru mwana gwe. All right, how about your sister's going to... Laba sisita we ye bwakanyuga. Kajukira omutala adamugaye nti atya mukizikiza. Kati yalina okuyiiya embeera esobola at least okugjawo ekyo ekyokubanga kabadde kati ekizikiza. Yateekawo engeri y'akazannyo. That's right. Maama goddako kuono nedda. Nze temunkanyukire emmere njava sekula muwulidde. Maama akazannyo ogenda kazanya kakibe ki? Ogenda kazanya bambi. That's right. Otyo? That's a trade, woman. Focus. Don't throw... Lengera. Muzaatu alina engeri ssebo gyabuzaabuzamu embeera. Wait. Ebiseera ebisinga tebaagala kukola bintu. Watch. Biyinza kuleeta kunyiiza wakati waabwe maaso g'abaana. Mazima ne bwe baba n'ennaku at least abaana bo babaleka mu ssanyu. Kino kye baakola okubuzaabuza embeera ey'amasannyalaze kubanga baakimanya bajja tandika okutya. No more. Come on, guys. Anti mulekerawo kati tutule tulye. See? That's good. Ndowooza okiraato kyatya kijigiza. Anti si kyakitya. What's that? Ogambye ki? Waasi kyatya kizikiza kati. Ey'ensonga n'agibulizabulizaawo. Bwe batu ne bagera maaso n'okulya. Kakanyina obudde bwetoolola. Enkeera waalu. Abaali wano baamukookona. Abaayi abeenu. Nzija boy tokookona nnyo naawe. Kyava gula oluggi. Hey, can I help you? Gwe nkuyamba ekyafande. Department of Housing. Anti nva mu Department of Housing New York. Bamusimba eviction notice. What is this? Kino ki? Sorry, man. You got 2 hours of... Onoosonyiwa maanyi olina esaawa bbiri opakingamu ebyomuve mu nnyumba. Ebalimi ogezaako kukwasaganya. Bamusimbye bankaluwe mujja mu nnyumba. Takyasobola kusasula biiruzi. Mazzi, masannyalaze ng'ogasseeko n'ebisigadde. Yawulira ennaku. Naye nga tewali kyakola kubamu naye gano si maka gaabwe. Kyava akwatamu trofi ze. N'ebisigadde byonna byawangula mu bikonde. Babawadde essaawa 2 bakwatemu ebyabwe. Nina kyakyava akwata ebifaananyi bya famire. N'akato bambi. Kano akayitibwa ka Justin. Ayina abaana babiri, Justin ng'ogasseko ne Christine. Kano ke ka Christine. Famire yaabwe yabaddiyazi. Omukazi gw'alina wampeta.
kyava akwatamu ebyomusatu bambi n'ayitawo. Kegeno balina okuyanga obudde bukyali. Bajja erudda. All right, how much do you have? Osigazaamu meka? Anti nyinamu 2 mu 9. No, if I sell the car, we could probably get another. Anti bwe naatunda n'emmotoka tujja bakoze tufune tunoto twongereko. Looking for a job tomorrow. No, you can't. Ngenda kuba noonya omulimu enkyako togenda kikola. Can't afford. Okimanyi naawe olina ogeza kulabirira abaana. I don't know. Kimanyi? Hotel, let's go to hotel, sleep the night, try to figure things out. Tugende mu hoteli tusuleyo ekiro tugezeko okweyiya. Wasn't Benny? Lwaki tokubira kazini wo Beni? Williams thing. Ati sina ngeri gye nsobola kubeera na Beni n'abaana. He's been shot like 5 times. Beni baakamukuba ebyashe emirundi 5. Mazima abeera mu Kimumbasa ng'atandika kubeeza eyo baana. Louise. Nyinza okukubira Louis. Olabye oti akato kamutunuulira. Yasirikirira. Yambuza ki kyokola. Kagino omukyalo ono yalina omusajja yali ayitibwa Louis. Ninga yali tamuyisa bulungi. Kyava amuddukako n'akwateko n'ajja noono. I'm fine. Forget it. Kale ebyo byerabire. Check, please. Tomukubira simu mwesonyiwe. Kyava asaba kacheeko basasule bye balidde. Yeah, it's great. What's the damage? Yes. Tutonoonye kyekana ki? 16, that's a lot of pumpkins. Olina atandika okunnyonnyola. Na 6. $1 piece. And fries? $3.95. Bufries The 5 and 395. 4 is what, 14? There's tax too. Dola 14 ngo gasseko ne tax omusolo. Don't forget the government, right? Why tulina kwerabira government? Kali. Please. Mazima n'obusete bwe balina ate kwe bagenda osasula. Hey, what's wrong? Why kiki ate kituuseewo? What? What's the matter? Come on. Look, this isn't easy on either one of us, all right? We gotta be strong. Gotta be strong, baby. You gotta make a pact. No. Yamugamba kino si kyangu gye tuli ffenna. Njagala okole pact oba njagala okole endagaano mbu togenda kaba maaso g'abaana. So right now, let's just stay together. You got. Njagala tusigale ffembi kati. Kyagala ove maaso mu mbeera. Tukaba abaana bakulaba. Tujja kweyiya. Weesegedde. Love you now. Come on. Let's pay the bill and go to sleep, all right? Tugende tunoonye we tuyinza okubuyibwa. Just take the kids outside. I need a moment. Gwe sooka otwalemu abaana ebweru ngenda kwetaagamu eddakiika okuwummula. Kansasule birugi pumuliyeko ne wano. Basigaze obusete butono kyokka ate ko balina n'osasula bye balidde. Mukazi watu kyava kakkana ebbali. Yasooka n'alowooza. Kiyakola kyava akwata kite kyabwe kye balina osasula. Ekyakabiiru. Naye fula kyagenda maaso n'okuba. Kalimu ekaloba. Akabakozeeko. Mukazi watu bambi yalabanga okusasula gino bagenda kufiirwa. Olwedde baavo kamala. Yapanuwa bupanu n'esente zonna. Kalinga bagamba oluvannyuma lw'emyezi 2 bamaze okuyingira embeera y'ekyavu. Musatu alina eyo gy'akola. Poota bano bapoota abaweereza construction site. Enough things on my mind. Nyina abagira laba bloka bwe jigwa. How you doing? Kali mutumba avuga okola kikono onsonyi wa mukama wange. Clean it up. Bironde wototosherwala. Alina mwe muyambeko mubijjeho. Tirikatu kakashanga kakusasula. Rodi najata niko basasula. Kine ekye baba sasula $5 buli lunaku. Buli baba koche bapotaji baba sasula $5. Ye ba mu 5 kwolo. Give me 75. Iyo mpada 5 tutoina kupacha mu 5. Oh, come on. Oyashija broka za fenje nyino zichasulira. 50 cents each. Lekana olinga ngama ti buli mu ya 5. Come on, man. All I'm saying is that 10 bricks if it. Chingama anti bricks 10 jeje kuti. Tuyinza kunsala ko sete zange zozonna. You know what? I don't got time. Omanyi? Sina kasira kakaina. Kankuwe $5. Expect me now. Wabula toddamu kola wani wafwe genda. It's your choice. Kiri gy'oli salawo. Kyava alowooza. Keep it. Yamugamba kimukale ekisigaze kantwale gana 5 olwaliro. Hey, you know if you got any work coming up in the next few days? Omanyi agenda okwate kuba okujja mu nnaku 3 eziddako. Lights and decorations all over. Anti Christmas yesembera decorations jajjudde buli wamu wonna. Abadde yagamugamba ku kyebikonde. Oli yalowooza mu Christmas kyava akwate kuba asuleyo. Yajja asobola okuddeeka. Leero akoledde $5 gokka aga $. Kina ekyewunyisa tebakyalina n'amaka gye babeera mu kiyitibwa shelters. Bamasiikini gye bakasiba.
kwegamba ba homeless abatalina maka wa kusula. Musatu yateeka family agezeeko okuyiya yajja ngeri gye balina omwana omuto yali tasobola kukkiriza mukazi kutandika kuyiya nsimbi. Mutumba avuga okimanyi nti onkanzi kyekigenda maaso. Kegamba akafu kano njaga kateeka mbeera ya Christmas. Si wabi kyokoze si kibi. How was work? Mulimu gubadde gutya? $50. Wayi nkoze ya 5 lwaleero. Usually make 75. Batera kuwa 75. Usually. Anti bulijjo ofuna 75. Kyokka teyaga abayombe kubanga abantu bano bayinza obaswa. Ayinza oswala mu bantu. Bakyogerako mpola mpola nekigwerawo. Nasha naye kimuluma ne munaye embeera yajja. Justin's outside playing with some friends. Justin ali bweru agenda maaso n'okuzannya. Playing with some toys of Salvation. Christine ali wali eri azannyisa bitoys bye basudde okuva mu Salvation. Okay. Mulenzi yagenze kuzannya n'abasigadde. Tekyava akwate kuba jasika n'akawala we kali. Waliwo kinamukadde gye kazannya nako. Christina. Oyani? Smelly. Oyo kyali wange mupya. Story kigwe. Va wano. Ulisajja kulota nsi n'okuzannya akatandika. Bwe mutwe mukwata abaana b'abanamu. Sulayo. Sajja kuluma kimalirikana katombuli kazanyisa. Yali jawo misinde. Kyatuka ekisa kyakwebaka. Keno kyava akwata omutete, ayina omutete gw'ensimbi gw'abakuŋŋaanya. Waleete agiteeka ano ku pembeni. Kubanga akimanya abantu bano babbye kamala. Baba we bitanda 2. Kati naye asula ku luno omwana we. Nakya n'asula eri n'oli omulenzi. Bwe batyo bwe baagwa. Ninga kati bambi bamagyewo emyezi 2. Musatu ayiya nsimbi. Kuva ku lunaku luli. Budde bwakyenkera. Kyava akwate kuba okusituka. N'empeta ey'obufumbo ebaako. Katonda watu. Sawa yagenda kuyiya nsimbi. Budde bunyogovu kamala. Ketegere kuza amaaso okwekkaanya obulungi bw'ati. Alina kyatalengerawo. Kyava kinoonya. Katonda wange. Angie. Kyava ayita Angela. Angela. I can't find my jacket. Munaye jaketi yange buze simanyi wagyeri. Jaketi yo? Stole my jacket. Muntu omu yabye jaketi yange. Can't believe that. Osobola okikkiriza ekyo. Kyokka kyekitu kyokka kyeyasigaza okuva lwe yakwata ekkubo okuva mu magye. Katonda wange. Yakwata ekkuba gyasika n'ono. Director waabwe. Talk to you for a second. Nsobola okwogeramu nawe akatono maama. Last night I need to file a report. Waliwo omuntu oyabye jaketi yange njaga filinga report. I'm gonna find you. Follow me. Kirungi kusika ne ssebo. Jangu ngobere Mr. Diaz. Kyava agoberera nakyala. Ono yeebuuza ki ekigenda maaso. Owaayi buli kimu kiri okay? Believe this. Tosobola kukkiriza kyo kigenda kugamba. You're not gonna believe it. Nange mbadde sisobola kikkiriza. We gotta leave the shelter. Owaayi tugenda va mu shelter. Lwaki? List that I put aside for the apartments. Ojjukira nti nagezaako okuteeka application ku apartment. They called us. Batukubidde essimu. Waliwo ennyumba gye batufunidde. Yeah. Osaaga kono nedda. For Christmas after. Banaye Christmas tugenda girira mu Muzigo. Tetugenda kubeera mu shelter. Okay, I gotta see the property manager in about an hour. Oh my Didn't I tell you? Kyagamba nti tujja kuyiiya. Me too. I'm just too late. Butuufu nange mbadde kumisinga. There is no Santa Claus. Tunaalaba Santa Claus wano kuno Santa Claus taliyo naawe. But everyone's house in the whole wide world. Gwe teweebuuzaamu Santa Claus ajja atya okubanga asobola okugaba ebirawo mu nsi yonna mu lunaku lumu. You know what? Tekiriyo. Santa already came. He Wama Santa yazze dda. beautiful apartment. Yakuleetedde surprise I want ya apartment. Oh.
nze mbadde njagala eri yaffe enkadde yeetaaga ne kaddolembo bw'oba olina kiweetaaga kyonna ngenda kubira Santa Claus agenda kikuwa kyonna kiweetaaga Santa Claus agenda kuwa mmaye waayi nyina okwate kuba ogenda genda ne troublemaker oyo nze onsigalizo oli omulezi omuyita troublemaker Justin nyabo nje gwosimba omuntu owedda lwekamala lwaki sikigala wano jantugende vaayo You can't go out like that. tusobola kwata kuba ogenda bweru bwotyo 5 blocks from the subway, then leka naawe ngenda kulinnya kabaasi mu sabwe leka obudde bunyogovu bweru kyemulina okukolako bawo wano mu budde gwe tufayo ngenda kudda n'ekisumuzo ky'omuzigo okitegeera bulijjo kye basabirira mukazi wattu yassa n'ekikowe n'agamba mukama atwagala atooba tugenda kubeera mu apartment gye tugenda okulya Christmas yatufulumayo ne ka Justin kati alina okwata kuba ogenda osasula bajja I can protect myself. oh yeah, you can. kamugamba lwaki tondese wano kono wano wali tewali chef Oh yeah. nsobola okwerabirira tekalina mujjola ate Yeah, let's try something. nakajje mu kasasiro This guy from a friend of mine. leka tulabe What the hell you doing with this, man? kati kanakambo kakozesa kigwe What you carry shit like that? tuyinza tandika kwetika bintu nga bino So. Oh, you did? osobola okwetaasa okakasa Yeah. You could? Yeah. osobola okwedifendinga nti taketise paka wansi Yourself, what you kati njagala onage nti oli musajja ndaga nti oli musajja wekyanga yourself do? If you nshakubako kyokola okwetaasa could stay here all day, nikekyanga bwe biganye I thought. olaba kyegambye Asshole. katofaali Got you with a knife again, you hear me? syaga kuddamu kusanga na bwambe Whatever. kyonna kati bwe batyo bajja balina kuyita eno wansi mu sabwe then kulinnya katulina okweyongerayo kati yajja nako guno gwe mulunika obusosota nikotambula nako nakyala akamwada asobole okutwala oli mu ddwaliro kubanga alimu engeri y'olulwadde lusujjasujja kati yita wansi awo tetugenda sasulawo boyi genda obadde kinawo tandika tayagala kusasula bwayita waliye nayita waggulu bintu bya kiyaye kati bajja batambula tambula nako gwe storage kati batuuka ku apartment gyagenda ogijja bano bebamukubidde essimu bakolanga babuloka bamayumba abayi gye baliko nyabo Diaz, I'm here to see Karita. bampita Frank Diaz nzize kulaba nnyumba gye bampitidde kwe kutandika ogyekkaanya mulimu ebintu tayali kiyungu kiryoke mama ajja kusanyuka mazzi kwe gali kiryoke masanyalaze gakattere katoka gye bali ne kasooka kekkanya ebweru waayi sooka ojja olabe wano eyo no Yankee Stadium yaba baseball Okay, Mr. Diaz. Mr. Diaz For 1 month, tujja kwetaagayo omwezi included first and last month's security kwegamba otuweyo n'omwezi ogusembayo security rooms down the hall. This is it. ndowooza kyekyo ebisigadde Oh, it's not exactly where God left his shoe. butuufu wano tewafana katonda w'abalesa engattozi naye You can, tujja kutobawo nawo That's great. That'd be great. okay if you're handy, you can. bw'oba osobola okuyambako osobola otutereereza bino Just put a little muscle to it, man. abyo tebirina bizibu nja bikonkona biddewo Change the floors. ekyokusiga langi nsobola okukyusa flo byonna nja bikolako ebisigadde okulongosa ennyumba eno Go back to my office and ndowooza tudde mu yafesi filled out. tugezeeko okufiiringa paperwork Yeah. I would love that. tugenda kujja tofaayo How great is that? bwe tufa akafo kanyiridde lodi akafo akasimye kakaino bamusimba file waliwo foomu zalina okujjuza The application, you need eyo bagita application olina ogezaako fiiringa you need kukwata peni Yeah. okitegera nti buterevu kakaina ekisinga mukyala tuteyasoma kyokka tutayagala kusoma maaso ga katabani twafudde dda naye waliwo obujemuzeyi Yeah. You know what? Do you mind if I ofaayo bwembijjulijana ebweru oba tofuddeyo ati wali tabu bijjuze kasi obijuza gwe n'obijja nze kyenjaga kyokka kati yatuuka neyefula abiisaayisamu amaaso ninga tewali kyasobola kusomako baani mukyala tuteyasoma
nicho katayaga swa masho ga katabani omanyi Yeah. gwe kwata wana soko juje byo mwana gwe lwaki bijuje gwe Can't you do it? lwaki gwe to bijuja My wrist is killing me. mani mukono gwange gwamenyisibwa kwandika bulu nagenzi nekube ngumi mukono gumenyeka My wrist is killing me. What? tichina nkugamye nga uzinjita And then anything you don't understand, just ask. kyona batutegedde buuza tutekawo kyotamanyi gwe kyotategedde ng'obuuza. Here's your application. Application yo mama yino. And here's. Kale mutani yabichiga byonna yabijuja. Actually, it's 398. Bamusaba $400. Get you. Yaba wabishatu. Right? Chienda mu 8 nagambe ebibiri ajja jireta. Kuweje bina. You didn't fill out the employment section. Naye employment section tojifirinje. I'm doing jobs right now. Ati nakuzombadde nkola ku mirimu ebiri. One of the requirements in qualifying. Ezimu requirements ezibera zetagisa qualifying ofuna apartment. But I do. I mulimu go off the books, that's all. Ati nyino mulimu gwenkola. Kuli off the books kwegamba. Tibaguma nyonga gwa makulu. And to put down you work off. Sisobola kiteeka kombo kulya off books bakama bange tebakikiriza. Christmas. That won't work. Ati emirimu ngenda funa oluvannyuma lwa Christmas konte kijja kola. A guaranteed form of income I can't ekintu ekimu ekiri guaranteed on the list. Okujanga maseka kasatu olina omulimu. Wabula ngenda kuyita omuntu omulala ali ku list w'ennyumba. I can't give you the apartment. Sisobola ku apartment. Employed. Nga tolina mulimu. Your name will go back on the list, and when another apartment. Erinnya lyo ngenda ddisa ku list. Mulaba bwana abazze. Family's in a shelter. Boy, tubeera mu shelter. I can't do it anymore. Sisobola kubeera mu shelter. Tetujjasobola kubeera mu shelter. Nyina abaana babiri n'omukazi. I don't know what else to tell you. Simanyi kira kyakugamba. When it's ours and we can move. Gwe ngamba nti mu ssaawa ntono nnyumba yaffe ffe tuyingire. Nedda. It's Christmas. Why Christmas? Nsonyiwa. Pa mwaka de. Please, I promise you, I have a job. Kusuubiza ngenda kuba nfunye omulimu oluvannyuma lwa Christmas. There's nothing I can do. Tewali kyensobola kukolera muzeeyi. And if I put you down ate kyenga nkuteekako and get caught, nenkwatibwa it's my job. nange nafiirwa omulimu gwange ate nange nyina famire. Just wait for me outside. Gwe soko ninde bweri Justin. Give her help. Yeah. Bw'oba oyitaaga obuyambi mpita. Let me explain something to you. Leka mbeeko kyekunyonyola maama. Oba osanga onokitegeera. Stan, me and my family, we've been having some hard months. And all we want. Nze ne famire yange tuba tufuna emyezi emizibu. That's all. Kyetwetaaga Christmas at least girirako mu nnyumba. And I know what you. Kyenkusaba kyokka. Imagine having children and. Kale gwe kubamu akafaananyi ng'olina abaana. Whole floor. Mazima nga babeera mu shewuta ewabeera mama siikini. Omanyi bwe kibeera. Imagining that for me. Gwe soko kikuwemu akafaananyi. And your position. Osobola otegeera ekifo kyo. Live here, we're in your shoes. Bantu bangi abazze nga bali mu mbeera yo. Said. Naye nga bwegambye bonna kye mbagamba okufiiringa form n'ogezaako kukakasa ti balina omulimu oguli steady oguli on the books not off the books. Nothing you can do. Tewali kyenyinza kukola ko tewali kyoyinza kukola kyava asituka. Let me ask you something. Leka nkubuuza ekibuuzo. Those tenants. Abo batenanti Shoes. abajjidde mu mbeera yange Want to fall for this country? bameka abali balwaniriddeko ensi eno mu Gulf. It's a simple question. How many kibuuzo kyange and fought? I went bameka up and fought for this country. nze nakwata ekkubo ne ngenda nwanirira ensi eno ng'ogasseeko ne famire eyo gy'ogamba For me to. ne ndusikinga obulamu bwokakasa nti gwobeera obulungi For you and your family. n'abaana bo. Put anything on the line for me and my family. N'ogamba tewali kyoyinza kunkolera nze ne famire yange. Yeah. Si bwe ŋŋambye konera bwe kiri It's just like that. ekyo bwe kito bwe kiri. Wait. Sooka oleke togenda wala muzeeyi. Back, please. Sooka ojje. Do you get a check from the government each month? Ofuna cheeke okuva eri gavumenti buli mwezi. I don't get a dime. Tewali kyenfuna wadde ekikumi. I leave the office at 6 tonight. Woofiisi nzigalawo saa 12. Yours. That bw'onooba ofunye wakalimu n'okonfaminga nti omulimu gw'olina guli on the books ekyo kyokka kyensobola okukolera nja kuteekako sigenda kubira muntu mulala wabula bwe kigaana enkya ngenda kubira omuntu mulala atwala ennyumba. Yawulira essanyu alisa wasobola okutandikirawo anti weebale. Thank you so much. Weebale nnyo nnyabo sinza ate oba simanyina kukwebaza kusukako wano kati naayinayo essaawa ntono nnyo asigaza essaawa ndowooza nga 6 yakwata ekubo n'afuluma ebweru yeebuuza kati mulimu ki gwagenda otandikirako. Ekizibu kyalina butaasoma ekyo kyakimanyi kyokka ti kizibu ogezaako okufuna omulimu oguli on the books kwegamba oguli registered obulungi nga tewasoma. No, we didn't get it, Einstein, not yet anyway. Wayi siina gye ntuse Get a job. tulina okufuna omulimu. Why? Because I need a job to get an apartment. Kwegamba ofuna omulimu kiba kitegeeza ogenda kufuna apartment. Job, make some now.
Alright, then what happens when she finds out that I lied, huh? We already had the key. Lwaki tomugambye nti omulimu oyina Have another. nakwasa ebisumuuzo ne tunajjukira lulala I can't. kono neda nze sirimba Actually, you can just tell her. Hey, guy. You can Why? It doesn't make any sense, right? njagala osirike kati owulidde tell me to shut up. You shut up. I'm just trying to. toŋŋamba kusirika njagala kuyamba Right, shutting up. kati nyambe ekintu kimu sirika ebisigadde ndeka biiya kati bajja erudda alina okunoonya omulimu oguyinza omuwa ekibaluwa okakasa nti kati mubutuufu akola asobole okufuna apartment yadde balina abirowooza ntandikiddewa kirungi musajja muyiiya ate teyagala kukola bintu bimenya amateeka. Yeah, we should eat the shelter. Can we get something to eat when we get off the train? Akato kamugamba nti njala ekaluma Got all the money I got for the apartment. tusobola okufunayo ekyokulya singa tuba tuvudde ku train kono ze kyendowoozaako okufuna nnyumba You should have. sente tosobola zitulako nedda sente za nnyumba ayina